Kano nkatandi sebwenti ngate tunagenda kuchatulese olunaku olwalero Bobby Giant ne Swabro womukisa bana ba NUP basobodde okubanga munnango olunaku olwalero Bobby Giant ya proposing eri Swabula owomukisa abalalange bagamba nti NUP basiyazi NUP tebategeera wabula abasiyazi bawasangana njagalo labe akatambi kano then soro kubango boli yao atugenda mu mbozi eyo unaku olwa lero Baganda bange buli muntu wazaala omwana atandika okulowooza ku linnya eddungi eririna meaning eyo gy'ayinza okutegera ni abamu tetufaayo naye mu Busoga waliyo ekigambo bakiyita mpuuga kakati gwe omusoga osobola okujja n'otubuulira mpuuga kitegeeza ki oba gwaliraanye omusoga osobola otubuuliza oyo gwoliraanye mpuuga mu lusoga kitegeeza ki ndina muganda wange yuggi njagala mubuuzaako nze mbadde ntunula ku gugaawo nawe osobola okuyitayo n'obuuza mbadde ntayipingaawo ne nsanga nga mpuuga oba bwe kiri mukulu karatoosesebwesesi omuliro okumagwaki oyina eyakutumye wawenduddwa buwendulwa oba oyina empalana ku mpuuga nze ndi musajja akola research era bwe baŋŋambye gye mbadde ntambuliyo ne baŋŋamba erinnya mpuuga kyeritegeeza nenga sijja diddukira ne ŋŋamba ka ŋŋende nsooka ennoonyese ŋŋeeza okunoonya ate bwe ndikulaze osese busese bamuyita mawube mawube kinyonyole mu luzungu ne mu luganda muganda wange dense cause yabeera atya oba yaaty oyo alabika ye mawube ate stupid abamusiru balikikugamba amazima gali nti mugende mukinoonye muyinza okugamba nti oba oliawo olulimi lusoga bweza mu luganda bweza mu luzungu abeera stupid bweza era mu luzungu dense kale beebuuza mpuuga ayagala ki agala bwa pulezidenti bwa nuuku agala bwa ggwanga agala kukola kibiina kipya kati kambaddemu mukiwandiike kambaddemu kukukubira ebyo byonna byenyogeddeko waggulu mbisobola mundabamu obukyeko obutabisobola mu kaseera kano ŋŋenda kuwa obudde okunoonya obumu eri ababwetaaga okuva mu buli nsonda ya uganda ŋŋenda kukolagana buli muntu yenna ayagala enkyukakyuka nga sinabakuteeka mu jjejjere buwa akalulu ebyobufuzi bibeeremu ekinyusi n'ekigendererwa ekitwala eggwanga mu maaso nze nammwe okuva leero tutandisa olugendo olulimu ekigendererwa okutaasa eggwanga lyaffe obusika bwaffe bubeere bwa muganyulo era ndi mwetegefu nga muzukulu wa nsamba okubeera wakati mu lutabaalo olwo lubeeremu ekinyusi n'omulamwa ebifo byonna bye mbadde njagala okubeera mbibadde kabaka n'akuwa omwami ku myaka 21 n'obeera omubaka wa paalamenti ebisanja 3 n'okulemera banno mu paalamenti naliko nesente bwabavubuka ku kyalo mwami njala n'owa disitulikiti ya masaka ku myaka 48 mu kitundu kyaffe kino n'atanjagala akkiriza nti that was youth leadership bane bakyogera mukama njala kusinzira wano mbayite mwenna
mukuru wange John Kenyon Chams ne SCP muganda wange owa need nsaba ojje wano ngera kwedakiike mu obuzo ku bantu John Kenyon bamumanyi bamulaba nnyo njagala kubasaba temuddayo kugenda kuvumangana temuddayo kukiinagana nga bakulembeze temuddayo buli omu kuyisaamu ne rugayu muwuliziganye mumakati gamwe ngenda kubeeramu sigenda kuwummula Katonda kyampadde amagezi siina kinnuma siisimagira sibongootangako sibayitako kiwandiiko twagala kutandikira awo tugenda kuyitako mu ggwanga lya Kenya okwekalakasa kweyongedde okubanga oba oliawo akukwatira ddala enkanda ggwe kuyingidde olunaku olwokusatu biyingiddemu ne bannayuganda oba oliawo eggwanga Uganda balitaddemu nga bagamba eri Kenya no si, Kenya si Uganda oba Uganda lwaki batutaddemu anti kaakati bw'oyagala tutandikire mu ggwanga lya Kenya amagye gawano gakwata ekkubo njagala just lwaki bataddemu nti eno Kenya si Uganda entabwe weva ge magye gawano aga military oba ebyokwerinda byawano okwenyigira mu bwegugungo obuli mu ggwanga erya Kenya omuko ogubalagala oguli mu Kenya bannakenya bagamba gufubutuka mu ggwanga lya Uganda tebagulabangako tebabangako nagwo ogwo gwebirangirangi okay. Oguli wano e Uganda era bayina belief nti omwami tibuhaburwa ye yakutte ebimotoka ebikakanya obujagalalo wano n'abiyimbula ne bigenda okuyambako William Ruto mu ggwanga erya Kenya. Okay, ne ggwanga erya America lyongedde okuluma ejjiiko. We wow. Bongedde okubanga omukago gwagowa Uganda bagirookingira ddala emabega. Okusinziira ku ambasada wa Uganda mu ggwanga erya America bamututte talinnya mu lukuŋŋaana. Odweke lwabogo byagaana. Byagaana mu 2023 ne basindika ambasada. Kale. Twagala kubera nga tutambulira awo nga tutunulira bibadde olunaku olwalero e Masaka omusajja omukulu jaswali dadayi ng'enviiri nkubye ennyo Jimmy leero tugendera awo omusajja Mathias Mpuuga Nsamba mazima gali nti ebintu bimutabuseeko abamu kuba yasuubira okubeera nga bagenda beera ku mukolo okugeza Katikkiro wa Buganda talabiseeko Archbishop tasobodde kubeera ng'alabikako kunono kubadde kuswala nti omugenyi omukulu agenza okutuuka mu myuka wa Katikkiro ng'obutebe bukalu ne nannyini mukolo agenza okutuuka ng'obutebe bukalu tutunulidde abayimbi ababaddeyo bali enskin ne batuyamba obaoliawo okutegeera ekifo we kibadde njagala tutandikira awo nga tutunula obaoliawo mu bibadde Masaka kubanga nayagala kakasa NUP kyesimanyi atuusewa Waliwo omuvubuka omu nga nkitwala nti mukulu ddala myaka era nga y'omu ku bannamawulire be nali ŋŋamba nti nno bandibanga obwongo bwabwe buli mu kantu yatugamba nga lumu Juni w'omwaka guno togamba din NUP lubowa egenda kuba eweddewo sava twagenda okuwulira atandika okukola enkyukakyuka oluvannyuma lwa lumu Juni ne tugamba kyekyagudde ku lumu Juni omanyi Bannayuganda ntera nnyo bagamba nti biba biro ne bw'ogamba abantu ebbanga gwe ly'olabanga eggwanvu limala ne lituuka abantu bano balimbidde bannayuganda ebbanga eriwerako nga babateekako akakookolo ku munye Mpuuga Abedi Bwanika n'akabinja kaabwe yes. Ne babalimba nti nno bali mu NUP naye ng'ate beerimbikira mu NUP kugikuba kigo nga bali mu yes olugero luno tulujje mabega pulaani yaabwe yali nnene nnyo era twajjanga tujiba mulungulira wano ku DPTV Uganda nakyalako wano guno mulundi gwange gulaika gwakuna yes. Ne mbagamba nti Mpuuga mission yaabwe gye yaweebwa entongole yeey'okubeera nti akuba ekibiina kya NUP within ng'ali within the party era ono yali agulirira badepute bano bonna abamuli okumpi olwaleero bw'olaba Medadi akale yamaggwa ng'abadde ku mukolo n'ebigambo byayogedde ku mukolo nti w'abantu ba DPTV babiwulidde kubobibawadde ebyokujeregerera waliwo n'abagambye nti ayogeddemu nga kabaka ayogedde neggunna ng'ali confident mu byayogera ng'agamba munankola ki bino ebigambo byali byabaganda nti nnyinimu wataba ebikere bitembenju kisaba sajja abatali we dobozi lidide mu segona okitegedde kakati abantu bano
Olwalero bobaddo otandika video yes. Otugambye miningi yerinya mpuuga mpuuga kindetedde okutegeera nti tetulinamu malirako budde bungi kubanga ne bakadde bwe bwe baali bamutuuma erinnya tebaamuwa budde kweyongera kwekenneenya miningi ya linnya gye bali mu kumutuuma bw'obanga okedde ku makya ne weetikka omwana mu lubuto ebbanga eriwerako waliwo n'abayita munno myezi omwenda naye nga ggwe mannya gonna ge watunuuliraawo okumpi walaba ng'olina kutuuma mwana wo Mawube ebikolwa bye mu bukadde ng'akula bwe bitandika okupreveiringa erinnya lye wamutuuma then tuba tunenyaani gwe eyali mutuuma ekyo nkiggadde okay. Kati okwongerayo ku lukwe lwa abakulu bano byonna bye bakola mukowe lye erimu tugenda kwa Bedi Bwanika olunaku lwaleero gubadde mukolo gwa kitiibwa yes. Ng'omubaka era omuntu ow'ekitiibwa abadde ayimbirira nga Kyagulanyi owagira omukwano gw'ebikukujju Kyagulanyi oli mu bino ne bino Febuddu tetugenda kukola bwe tuti era lwendabye Abedi Bwanika lwe mbadde nnindirira okulaba ku muntu wa mukuuma eka ye atali mu mukwano guno ate nga tuwulira ag'omunkubo nti y'omu ku baaweebwa obuwumbi n'obuwumbi nga bwajjira na mu ddoola emitwalo gya ddoola egiwerako obuuza mukyala wa Abedi Bwanika ate mulabyeko ya Abedi Bwanika yes. Baba kakati obuuza mukyala okay. Kakati abantu bano muganda wange Jime kyenjagala otegeere leero Katonda atuyambye ne twawula kindeetedde okujjukira ebigambo bya Gashumba bye yagamba Frank Gashumba omanyi ntera nnyo okubagamba nti essaawa ne bw'ebeera nfu ebeera ntuufu emirundi ebiri yeah. Kakati ne Gashumba ebigambo olumu byayogera bitera okubeera ebituufu omutwe mufu ne gujira ne gulobayo gujira ne gulobayo kuba yagenda nayogera ebigambo ebyo n'agamba nti nga mwagala okulaba nti mpuuga talina kyali Kyagulanyi agende ebuddu ne mpuuga amala agende ebuddu kakati kiri confirmed beyond doubt ate eno comparison twagala okwetondera abantu olw'okugikola kubanga teri worth it tolina bw'okwata omusajja mpuuga yabadde n'abantu nalabye olunaku olwajjo ne ŋŋamba n'ekyagulanyi ddala Kyagulanyi ki ekyamutwala emasaka okuswala katofaaki n'ensi wabindeetedde bino gwe nagambye Kyagulanyi ki ekyamutwala emasaka okuswala bw'ati ekisooka tazaalibwa Masaka abantu be Buddu averi gomba omwana azaalibwa emasaka yakukumbya okuverukayo ndabye katambi omukulu ng'aliruka ya biro gwabireeta Jime ndabye katambi ng'omukulu aliruka ya naye ekituufu abadde ku mmotoka waggulu ng'atunula balindokola ng'omulambo gw'ekikere anti guba guti wali olabyeko ekikere nga kifudde nga tekitunudde waggulu n'empuuga bwe yabadde obugala abukola ati abukanyuga ati era tubakuba mu kamera abantu baalirabye engeri mpuuga gye yabaddemu abasajja bano ensi yaffe bagifudde ekidiba omuugwa ge mazima abantu nga kafeero bali bayimbi so byonna bye bayimbako olwaleero bye tuli mu kulaba oba wawulirako akayimba ka Kampala mu kkooti yeah. Olwaleero kafeero bye yayimbako mu Kampala mu kkooti tubiraba bye tuli mu kulaba mpa ku ndowooza yo ku segona ndowooza olwaleero nze nyinza kugamba yabadde omwogezi w'olunaku okusinziira ku bigambo byayogedde segona mbuulira gw'oyita naye nkubuulira empisa ze Jime bw'oba oli mubbi ng'oli munywanyi wange believe me ebitundu 6 ku buli 10 nange nandiiga okubba agambye bw'ati agambye nagamba muganda wange mukwano gwange oyo singa oli lya sente y'ekibi mpulira era mbiwulidde okitege singa oli lya sente y'ekibi nja kuvaamu naye ekibuuzo kiri nti ezuzuzi yalya zaaki ejogo efutwa okwewanika amabbabanyi amalala Winnie Chiza yali leader of yaliko leader opposition mu parliament ku FDC yatutunia Nandala Mafabi yaliko bonna bagamba tebafunanga kasimo ono baso kano ne batugamba nti no eno graduate money oina kyota manyi obadde okimanyi nti omukyala Winnie Kiza bwe yali ava ku kifo ky'obwaloopu ne laptop
baji mujako ne nandala mafabi bamukola chechimu yes ne mpuga yabadde wathi okufuna milioni 5 ngabadde takolera government ali kuludda oluwabula era oluvuganya government awo ye question elije twateeka eri banna Uganda nego chimanti mpuga ono mirimu kye mitongole gye yali akolera government wembadenge ndo kugamba okimanya omukungu wa government yabadde atambula masaka ngali mmotoka ya government anti kakati ne wabachi anti kakati mpuga bwa maroku na mamunupu anigwe yatambula naye yatambula ne speaker Anita Among Anita Among akolerani akolera Anita Among akolerani akolera bwe twavao nga banonya okulondolo bubye nambole Anita Among ya delegatinga mukuru mpuga yatuma omubbi okubba yatuma omubbi okukwata ababbi mpuga mukama wa Anita Among yamuwako omulimu musomero lye wabachi anti kakati labayo kyechu kyetubagamba nti mbukire baba wabukidde ogwa muki Anita Among olwalero wetuogerera yaletedde abantu nga mpugo okubeera mu ntatanga tetunagenda nakwa bedi bwanika yabaletera mu kifo oba yabawa obumativu mitima gyabwe nti bakitalo era n'abalaga nti no you're beyond even the party that brought you to parliament okimanyi bulungi nnyo nti ku bigambo bye nawulidde mu butambi olunaku olweggulo okuva mu bantu b'ebuddu bulijja bedi bwanika batugamba nti fe ab'ebuddu implying that abakiikiridde amalobozi g'abantu ab'ebuddu nga 10 yes. bulijjo bw'abaayogera naye n'abantu be tulabyeko batono ekyo tebadde pointi yange mu bigambo bye baayogedde bagambye nti mpuga yali takomawo taba kubakyagulanye yes. naye nga abakulu babadde bulijjo batuwa confirmation nga batuwa faminga mitima nga bo bwe baleetaani kyagulanye era jjo mpuga bwe yabadde ayogera kyanna kunyoma nyi tuli kumawube gwe tuli mukwogera nenga bakulumuludde abayimbi labayo olunaku lweggulo yagambye abeerukaya nti nga bwe nabanjulira olyammwe abeerukaya mu kifo kino akatambya ku nkiwa akawulidde yes era njagala mubeere bumu tulwane n'omulabe nga tuli butya bumu tewabaawo ajja n'ebigambo byonna ebibaawula yawula yabadde akubaani agambye nga bwe naleeta oli naye ate abantu bagamba nga bwe naleeta oli waliwo n'owa booda gwe nawulidde amugamba tetuva wano tetujjaawo piki mpaka nga tuweddeyo temunnatumalayo ate mwagala tuve wano okiwulira kakati ekintu kino ekiri mu bbendobendo ly'ebuddu abantu tetwagala kubakooya nnyo kuba bibatamye bwetuwa obudde ate abantu bebawulira nti nno tebakyayina mulamwa politiko kariya yaabwe nga eri bared omanyi omulambo kati nga gulimu kuvunda wetwogerera e politiko kariya ya mpuga n'abeedi bwanika muntu y'omu addidde abantu abaali mu DP buloko UID abaaliko ne amama John Patrick bantu bebamu bebabadde mu mukolo gwe kati gwe munnayuganda oyagala tukunnyonnyola ebigambo ki otegeere nti ddala ono tabangako ku ludda luvuganya gavumenti wabula bulijjo akolera gavumenti nga yeerimbikira ku ludda oluvuganya ki waliwo oluyimba lwa Walukagga yali agamba Samona nti Samona yakwata sente n'aziwa abayimbi bajje bavume Walukagga n'amugamba aa wakoze ensobi mutulepuke namugamba nti mu kifo ky'okuleeta abayimbi wazukusizza mirambo mu kifo ky'okuyimba ne gikyuma jeno Museveni yeno option gy'abadde asigaza okulwanyisa Kyagulanyi kubanga waliwo bbiri waliwo mpuuga n'ebijjirwe Busoga ye option z'abadde asigaza ndaba ng'omulambo gwazukusa okubanga guwunyira abantu omanyi waliwo mu ntandikwa kyenkugambye nti waliwo bye tuyita ebiro wetwogerera kaakati mwami Tibuhaburwa embeera gyalimu ya kyenkutteko kyeŋŋenda nakyo bulungi nnyo yembeera eriwo egyemyaka mwali wakwegendereza nnyo kubanga yamanya nti only way oba the only way emukuumirawo ye yamamundu n'amagye eyo nayo kati wetwogerera erabika tekyali emu ku option era bwe yamala okutegera nti tekyali emu ku option n'agamba ekomyewo etya mu mikono gyange.
n'ateeka mutabani we mu komandi ya maje. Bwamaloteeka mutabani we mu komandi ya maje, mutabani we ebiragiro byali mu kuteeka mu nkola nabadde nnyumyako naawe nga tetuli ku mpewo. Ne nkugamba nti olwaleero bino byolabanga aba traffic aba military balabikira mu bantu ba bulijjo ku nguudo. Tobiyite ebya bulijjo. Tebali mu kukwata batambula na bugombe, banoonya balina mmundu. Ky'ogamba ebbanga ery'emyaka 42 ebyo byonna bibadde bikolebwa nga tebabiraba. Muguno omwaka lwe bakirabye kubanga yategedde nti within the army mu bannamagye mwennyini mwe muli ate abaagala okumukola ki okumuyekera. Kakati okuddako eno mu bampuuga, eno taktiki yatibuhabulwa nkadde kuviira ddala mabega. Era nabagamba bwe babanga bawulira tebalina muntu awandiika bulungi script yaabwe ya filimu yeekolera waali wanje, nabagamba bakwate yeekolera bamuhayaringe abawandiikira olugero kubanga oluyimba lwabwe luddingana. Ate oluyimba buliwe luddingana ennyo, bagamba addingana amawolu yagajjamu omukkuto. Kakati n'oluyimba oba n'obubadi bwati buhabulwa amuwandiikira y'omu. Nelowooza munga yeekolera akutte akutte olupapula awandiikira Mwami Museveni byagenda okwogera. Yeekolera biki byayinza okuwandiika waawo? Era bamuwandiikira bimutwala mu geyena kubanga tebagatta. Naye ng'era ekituufu kiri nti omukulu awandiika script ya NRM tannayawukana. Kyovola banga abanna NRM bangi bali mu kwabulira kibiina. Yes. Balaba tekiina lugendo, tekiina kiddako. What will happen after General Yoweri Kaguta tibuhabulwa? Nothing. You haven't groomed a child politically. You've groomed him in the army. Otaddewo omwana n'otamugurumminga politically. Wabula n'omutendeka byamaje na byanfuga. Negwo manyi bwe kiruma. Okubeera nga wakuza omwana wo nga oli mugagga, oli mu buyinza, oyina sente, omwana n'ataba na magezi. Omanyi wekiruma okubeera ng'olaba omwana w'omwavu? Omanyi wekiruma okulaba omwana eyali ng'ali mu kayaga ke, omwana eyali nga yeesibidde ebiviiri, yaveeyo okuba matafaali kwata nseenene, naye nga leero yakutadde ku bunke. Ye kiwulikika kitya? Ku myaka gy'omaze mu buyinza 38, emyaka 40. Ng'omwana gw'olwana naye ali mu kukaabya kutulula entuuyo wajja ayina emyaka 40. Omanyi nakugamba nti tewali muntu olwaleero atafuna tulo nga Mwami Tibuhabulwa. Naye ekimuleetera okubulwa otulo, era njagala mpite wano ng'ambe buli muntu yenna ng'okimanyi, you a parent, you gave birth to a child, try to bring up your children. Abaana abo temubatakulira wabula mubatendeka okwetakulira. Problem ebonyaabonya Mwami Tibuhabulwa olwaleero ye y'okubeera nti yateekerateekera omwana naye teyamuteekateeka. Nti byonna bye tuli mu kutunuulira olwaleero muganda wange Jimmy, yaali egombye Kyagulanyi abeere mutabani we. Era mu bigambo bye byayogera buli wakwata microphone, njagala ombuulire buli lwavaayo okwogera lwatayogera ku linnya lya Kyagulanyi. Gwe kiri kiroto kya ntiisa. Implying that naye ng'omuntu yali egombye okubeera n'omwana afaananako Kyagulanyi, omwana alinga Kyagulanyi, omwana amenya record all over the globe, omwana agenda oyita mu bantu beerabira ebyafaayo bye batunuulire ebiriwo kati, nga bagenda comparinga bye yayitamu bagambe ddala eno transformation eyaddala. Eno ensonga nga tugiwunzika mu bufunze, njagala nzigalire w'abataka ba Buganda bawadde Mathias Mpuuga effumu n'omuggo agende asobole okubeera ng'oboolyawo yeŋŋanga olutabaalo nga tatidde namu bajjajjaabe bamuwerekedde oba bamukwasizza n'engabo asobole okutabaala bulungi, ate ne bamutuma olutabaalo terugwa butaka asobole okubeera ng'adda n'omunyago. Jimmy, oyagaddeyo tugendeyo. Tuyiteyo katono. Omwami oyo ningajjukira okubeera nti balina gye baamukwatira. Era akabina ako amawulire galaga nti kalaka kaliko enkovu. Ng'alina bye yaliko. Ebigambo tobibuzaabuza. Mu 2016 actually mu 2011 omwami oyo baamukwata ne mukomusajja. Ekyo sagala okibuzeebuze ng'amba Mpuuga. Okay. Era n'agamba nti byabufuzi. Okay. Yali akulira poliisi mu biseera ebyo e Masaka. N'agamba nedda
sibya bufuzi bamu kutena mukamusa ekigambo kichogera abantu bebuddu njagalo kutandika nokubetondera bulijjo akola ebyambyone ku bantu bamwe abadde tayina kimukuma lero Buganda abataka bamuwadde effumu effumu kabonero kamulwanyi mu Buganda yes era effumu buli muntu yenna mu Buganda va kubina ebyakakyuka abantu batabuwangwa na nono kitiibwa lyabeeranga mu buli nyumba era bwe babanga bali mu kusumika omuntu yenna okuddira mu bigere by'omuntu bamuwa effumu effumu eryo bwe balikuwa kibeeranga kabonero akalaga nti oddidde mu bigere by'oli lwana buli lutalo lwe olumulemye okukola ki okumala obwakabaka bwa Buganda buddidde empuuga era mbagambye mukuume bakyala bammwe njagala okubakunga mwenna bannabuddu nammwe bannakampala mukuume bakyala bammwe olaba bulijjo tayina ngabo nga bulijjo tayina ffumu naye ng'akola ebikolwa ng'ebyo kati ke bamuwadde ffumu omanyi yagabe bamuwa ekitiibwa ku myaka abiri mu gumu yes egyo emyaka abiri mu ogumu kwe bamuwera ekitiibwa kabaka bambi teyamanya kabaka teyamanya tutunulira ba abataka olwedde Buganda ensinga egitunulidde mu ango ey'obulyake okitegeera bagitunulidde wano bagamba nti Katikkiro alabika yali amukama we olukwe batunulira abataka abakulembeddwamu Joyce Ssebuggwawo ye Ssebuggwawo ne bagende wa Mwami Museveni be bataka be basaba ettaka gwe baali sabye yali bagulidde ne baddayo ne bamugamba tebalina ssente zirikulaakulanya n'abagamba agenda bazimbira ekizimbe ne bamaliza ne bamugamba tebalina na ssente zigenda ttandika mu mulimu nagana gwe agenda gubawa njagala otukubira ekifaananyi nga ku mukolo gwa mpuuga kubadde kusingako ba NRM bonna ba commissioner babaddewo aba NRM babaddewo oba okitegeera obwakabaka bwa Buganda nga buyimiridde emabega tetujja gamba ofisi ya Katikkiro atiddeyo asindise mu myuka mukusindika mu myuka naye abataka bo basitusa akulira abataka asitusera yamukwasiza nkubira ekifaananyi ekyabataka olwaleero abatakyayina bwesige mu bantu eri obwakabaka bwa Buganda nga be bawampuuga agende okubeera nga bamukwasa olutabaalo bamuwadde lwaddala dwamazima oba waliwo obukunsa mu byenkugambye eddakiika ng'emu emabega kino tukiyita kuwada awadako ng'asaba omufu obulamu gy'oli yeyali tabwagala n'ogenda ku ntaana ya munono otandika okukaabira okwo taata eno gye tuli tufa taata eno gye tuli tufa oŋŋamba otya nti oli mutaka n'ogenda ate ewaserwajja okwota akuwa ettaka eyajja atambuza lugabire kakati abataka bano ng'omu agenda yaabwe teyali yakufuna ttaka oba agenda yaabwe yalina balina intention ndala eri hidden ate olukwe luno luli broad lwetaaga akadde kanje abantu bano tolina bw'otuwa bukakafu nti ku bataka abali mu Uganda kuliko abulwa obukadde obubiri ogenda e Namibia tolina bw'ompa bukakafu nti ku bataka bano betuyita abataka bayina mayiro yes mayiro yetaka ogimanyi kiba kyalo kiramba oba oli awo n'ebyalo bibiri oba kimu kitundu bw'obanga ddala oli mutaka nga toli mutaka by title ng'oli mutaka in reality we take it in mind you have a mile of land oŋŋamba otya nti bakuwadde yiika bbiri ne desimolo bibiri ate nga zaawamu mwenna bwe buyiika bubiri n'ekitundu owulira nga mwenna kwe mutunulidde kwe murilayinga kwe mulabira future yamwe rubbish lwaki yabagulidde yabagulidde kuliraana bulange wulira olwaleero twali ffenna wano obulumbaganyi ne bukolebwa ku lubiri lw'endejje bw'oba ojjukira bulungi yes, nzijjukira ne batema ebitooke ne batema emiti egyetoolodde embuga y'endejje TV yakoma kukubiteekayo omanyi gye byaggwera obadde okimanyi nti embuga y'endejje we twogerera gavumenti kaŋŋambe kanneme ga gavumenti kubaffe gavumenti mwami tibuhabulwa embuga y'endejje agitemyeko portion ng'era bwe yatukola
nakugamba konti Kabalega National Park eri mu aga na aga. Yes. Yeah. Chechimu kubyobugagga egwanga byalina. Olaba yakwata kubo natandiko gabana emigabo mu bibiro eri a River Nile. Mbulira kikyata atunde. Olaba teyatia kutunda Entebbe International Airport. Kikyata atunde. Therefore, abataka bano ngabwe nkugamye nti babadde bali mu kuwada wada konga asabwo mu fobulamu. Kwe kugende wa mwamitibu haburwa. Tewali makuru. Era kyovola bankugambye nti nokubeera kwabwe ku mukolo gwa mpuuga. Tekuina kye kugatta. Kina makuru. Nebwe bamuwadde fumu lino nkugambye abakyala b'omu buddu. Babereke ya fulunga batambula bwe balabe motoka etali ya bulijjo yandiba mwe kikwata bantu bajigenderere baleme falling a victim ngoli owa 2-6 yali 2-8 yali 2-11 2-11 ngoli ya 2-11 okiwulira kubanga era bwe banamukwata naye ajja kugamba Bampala na kuluna jawa ilizwa chagulanyi. Ochiulida. Kubanga, olutalo lwere ilalu kulagide wa muru watu, nditeluchi alikutibu haburu wangabu abadda gamba. Kubanga babadde na buba NRM kumukolo. Bubango badde na abe NRM. To inabu utu wabu kaka funti yate, oruana gana ne kampu yaba, ntubu olinabu okujime nyawo. Olimukuruana gana nebanu, boba doli nabu, kubanga bakubulideko kubuchamu buolina. Bwechibango obubi nga Bobi Wine we ya gamba, ntibwe bugendo okumwa ulane munywanyi we mpuga, akatambia ako kaina ukadikila. Ya gamba, chirenga katonda wa ya gadi. Exactly. Katinange mwenjo kugamba, nga tufundikira kubya mpuga, kubanga tuwategeda makurugeri nyale mutandi kwa chibinyo, ntituli kumuntu, kwe tuwategeda makurugeri nya, tuli mkumu malira koda chika kumpi abidi, no kuda waguru, na yetu wetu onda ili abantu, kuruwecho, kubatu bade tetuina, chakubela nga tetu babuli, la kumbi kwa tagana numu kuruwecho. Okay, kati mpuga nga tumumu zebari, mutukirize, tuwelekele komonda mugwanga ili ya Kenya. Eri kulemberwa President William Samoei Ruto. We wow. William Ruto nagamba ko gwazango berera anti William Ruto aina katabo ko musajja mu Africa ano oba mu East Africa kali mu kusomamu. Nebyo nabyali mu kusomamu katabo kano bichyamu. Eranga nkuzayo kutegeza nti emotoka za Uganda zalabiwako mu kalulu ke Kenya. Eranga zibikidwa number plate ne kigambibwa anti omwami owawano ngabwa zakola amawanga agatuliranye Rwanda, Sudani n'ebitundu ebirala yali involved nnyo mu kalulu ke Kenya. Byonna biri awo. Ruto gye buvuddeko yatandika emizeji ya boss owawano tibuhaburwa nategeza nga bwagendo kwata kukomalya ebisanja. Tugenzo tuko unako olwalero ng'okwekalakasa mu ggwanga erya Kenya kukyagendera ddala mu maaso. Okwekalakasa kuno kwakatwala ennaku ssatu kuyingira lwakuna. Lero lwakuna. Obulabo obusinga okubeera mu kintu kino dero gavumenti ya Kenya temanyani akulembeddemu kwekalakasa kuno. Okwekalakasa kuno wawano Jeno Museveni yagaye kwavudde ku TikTok omanya ina akanyomerezo. Okitegedde? Yagambye kwavudde ku TikTok naye tugenzo tuko unako olwaliro nga Kenya eri wakati mukwagala okukkaanya n'abantu abantu baganye beyongera bweyongezi ku kkubo. Kyensembe y'okusomako essaawa nga 2 emabega nga bagamba nti abasawo bawummuzza ebyokkola. Si bonna ne abamu mu bitundu ebimu. So kino kigenda wa bw'oba okitunuulira Kenya bagamba nti bana Kenya bagamba eri Kenya si Uganda. Gworoza kifaananyi ki kye batuwa omuntu buli wakwata egwanga Uganda naligerageranya mu bukyamu. Abakongo bali bagoba amagye ga Uganda bagamba eno Kongo si Uganda. Bana Kenya we bali mukwekalakasa bagamba eno Kenya si Uganda. Chokano bwe tuva ene tuwogera ku nsobi ezo gavumenti zekola n'abantu abali mu gavumenti zebakola nga batugamba tetuli patriotic. Nga batugamba fe tetuwagaliza nsi yaffe. Oshegera okwogera ku nsobi naye ate abali ebweru wa Uganda batuwogerera bubi batulabanga kivume. Gwe kiki kyolowooza ku kwekalakasa kuno William Ruto obe gwange lya Kenya kiki diinza koma wane emberere egenda maaso? According to me naliyo ko mu budde bwa maandamano obwali bukulemberwa omukulu amanyikidwa nga Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kyali kyangu nnyo Ruto kumulinnya kumfeeto oba kumukakanya. Kubanga Raila Amolo Odinga
ebintu bye byokuvadda abadde ayagala kubeera nga ye maintainingira mu ntebe era bw'ojjukira olutalo lwabwe lwe baayina wakati n'olwaleero alinganga VP wa William Ruto Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua yafuba okulaba nti alaga abantu oba banna Kenya nti bino byonna byemuliko byanjwanjwa tugenda kutuula ku round table yemu n'omukulu Raila Amolo Odinga era kigenda kubeera nga kikkakkana. We baafunira mu difficult time lwe lunaku Uhuru Kenyatta lwe yagamba nti alimukwalayinga nani Raila Amolo Odinga. Kakati kino ebeenu riot y'okumulundi guno banna Kenya beemulugunya kuti kuki mu parliament yaabwe waliwo gye tuyita finance bill gye babadde baagala eyite. Bill eno egenda kuba affectinga ng'ekwata ku buli muntu yenna nga bw'olaba ffe wano banna Uganda bwe bali mu kubonaabona ba trader mu Kampala nti bali mu kubabinika misolo gya mirundi kumpi ena. Kakati ne banna Kenya bagamba nti tugenda kudda wa bwe tubanga buli kimu kyonna kye tugenda okubanga tuteekako omukono kigenda kubeera charged. You get it? Ab'ebyokwerinda ekyokubiri kye bali mu kwemulugunyako banna Kenya, ab'ebyokwerinda bayitiridde okutta abantu naddala mu ghetto mu ggwanga erya Kenya. Muslims. Remember Kenya ebadde yakafuna enjego gye buvuddeko. Waliwo embeera y'obudde yakyuka era baafa bangi nti wakitegeerako baafuna tukiyita tuti ekyo kye tutera okufuna wano mu bitundu bya ffeena ebyekasenso weeyo obunyogovu obunyogovu naye nga bulimu n'enkuba ennyingi kakati abantu abo bwe bafa baali balindiira okubaako gavumenti okubaako amataba, amataba. Gavumenti eyina kye yakola era William Ruto ne bamunenya nnyo olw'ekyo kubanga mu buddo obwo William Ruto waabeeredde mu America ng'ebyo byakabeerawo. Yes. Kakati banna Kenya batunuulira obutemu buno bubadde butaliiwo we tuyingiriramu nga Uganda. Bagamba William Ruto yakwata ab'ebyokwerinda wano Uganda n'abayiwa mu ggwanga erya Kenya ng'era enkola ya tibuhabulwa bwebakikola wano naffe tunoonya engeri gye tumudifendingamu n'etubula kubanga yeefudde kirimaanyi buli wamu. Ye tata ye kagwe twakalaba ama abaana b'omugaati n'aguwa abaamulirwana. Omukulu oyo yakwata ekkubo n'agenda akola enguudo e Congo naye nga wano Uganda tutambulira mu binnya wakati mu kibuga Kampala. Ye tata agabira abaana banneiba ne balya ne bakkuta ne babwegera naye nga wano tufa. Tubadde n'obutemu mu Kampala obukolebwa ab'ebyokwerinda ne bukolebwa ne bamafia abamu ku bo abali mu gavumenti nkulayiriranga ebyo byonna tabitunuulira. Naye amagye agaali badde gakuuma law and order kubanga gwe mulimu ogwo omutongolo gwa UPDF to protect the people of Uganda then Uganda police yakuuma law and order. UPDF ekuuma abantu n'ebyabwe omulimu ogwo eremeddwa ogukola mu Uganda wabula eyagala kukolerera linnya bampaane kyova olaba ogiwulira mu kibuga Mogadishu ogiwulira mu mawanga agatwetolodde ogiwulira mu Congo newankubadde mu Congo bafubye ogiteekako obuyeekera ekugamba nedda tevaayo. Batuka no jigo bayo naye yakugamba nti takola ki tavaayo. Therefore ebiri mukwanga okusasula ensimbi ezokutta abantu e Congo kitufu. Yes. Kakati olwa n'obubbi bwa gold nacho kyogereko n'ebiti ebivamu ebigala by'emmundu kwabibba. We admit UPDF yabba echo kitufu era namwe ne mukya admit nga ne ku floor ya parliament nti mwabba twakamali era lyebbanja lye muli mukuli bakamaliza n'okusasula abantu aba tubanna bakumalayo naye basasuddeko first phase esooka. Kakati bw'owuliranga Uganda bagiteeka mu bintu bino nga bagamba eno Kenya temugiyita Uganda ewali omukka tewabula muliro. Abana Kenya babuufu era abana Kenya mwamitibu habura tabatwala nga ffe bagenda okuintimidatinga day by day nga tetuyina kye tukola. Banna Kenya bwe balabye ab'ebyokwerinda byeri nga bayingiddemu abaawano ne bagamba totulabanga abaabadde bateekateeka okulwayotingira olunaku lumu oba bbiri ne bagamba mulimba katutandike n'ebiwandiiko okusinziira ebipande ebikwatibwa abantu mu Kenya bayigamba no reforms ebipande ebigenda maaso kyesimanyi ebyo biri kuki no elections antikakati biri kuki antikakati kikulaga nti waliwo enkyukakyuka gye baagala okubeera nga bakola. Remember William Ruto ngajja amawulire gatandika okubeera nga gabungeeta ku mikutu emigatta abantu nti William Ruto ayagala kuwata embeera y'obwannakyemalire ye Uganda kubanga ono yali munywanyiwe initially kubanga mutandikwa ne kati alabika no kakati byandibanga bikyukamu kubanga America erimu kupenetratinga Kenya
Atenga America olukweri mukubala lugwera mu Uganda. Echo tujja genda yo njagadde kubira ko katono. Nebwo olaba William Ruto dwe ruchala luno lwebadde naluo kyekyo kyennyini. Era America yamuwadde nnyonye nwanyi 16 ne muwane Amadi Veiko bachi 10 mmeka. Therefore olonawo mu lulindirire lujja lwalwo. Tujja kulunyumya lulala twajjidde birala kyenva ngambye nti yali munywanyiwe ne wankubadde ng'ono akyegulowa wano ono akyegulowa wano kubanga ayina enteekateeka okukwata pipeline ya Kenya eyitemu petroleum product okuyingira Uganda yendagaano gye bakyayina for now. Kakati engeri gye bakyayina endagaano ya trade mwami tibuhabulwa ebirala byonna obimukola n'otamugjaako ngeri gy'afunamu ayina okuprotectinga Kenya aleme kubera nge emirimu gye gitaatagana. Ontegedde kati ayiya ab'ebyokwerinda abajje wano nafe tutayina byakwerinda bimala abayiye Kenya. Muna Kenya agamba olimba eno si Uganda eno Kenya. Ebyo mwagala okukola electoral reform. Electoral reform baagala kukola nkyukakyuka nga b'olaba wano bwe kyali mu constitution yaffe. Tutya togikwatako yennamba emu gye ngenda okuwa. N'ebyekkomo ku myaka. Byemu ku bintu bye batunuulidde bye bagamba nti aa kino tekigenda kubeerawo. Bwe banga Kenya mwagala gireeta mu mbeera ye Uganda tetugenda kubiganya. Ebyembi nga binajja kino kiyimiridde ku bantu ba bulijjo tekiyina akikulembedde. Kati ekyo ate kya bulabe. Kakati ekintu ekitalina akulembedde owa wano twamulabyeko ng'agamba owa TikTok. Akanyomonyomo, ejogo, amalala, amababbanyi, amampaati. Byebigambo ebyo byentadde ku tibuhabulwa bina. Byebigenda okumuviirako nabe. Ekibwatukira kimugwire nga tategedde kubanga anyomerera. Bali banna Kenya bali mu kugamba nti ba TikTok bebeekumamu omuliro. Tabayita ba TikTok bokka, waliwo abantu abamannya. Abantu abamannya. Ate ntabwe yatandikira kuki? Waliwo munna Kenya eyakubwa n'attibwa muvubuka muto. I think walabako ku kifaananyi ekyo ky'oyo muvubuka. Bamukuba ne bamutta mugeto. Bwe yattibwa banna Kenya bagamba gana amagye gaffe ne polisi gaffe wano nga Kenya tetutta. Tegabadde na bino. Tegabadde na bino. Eneteeka okuba Uganda. Tuyingira mu ango mmeka kumpi nnya. Owulira. Kigenda kugwerawa. Muna Kenya babadde balwana mu bitundu bya Northern Uganda baturukana. N'aba wano. Ba nomad. Echo nchiwo chimanyi. Baino olutalo ku nyanja. Aba na Kenya na aba na Uganda. Aba wano bagamba enyanja yaffe. Omanyi nanyini nyanja wano kati. Yetibo haburwa. Agamba enyanja iye. Era ba na Kenya tebaina kujamje nyanja. Omuna Kenya agamba olimba. Eno party eri waffe. Ochuulira. Teba mukole echiamini okuluwanira akazinga. Echo cho. Maybe. Never know. Na yenga mwami tibo haburwa. Olwaleero bino bye yeewala ebiri mu ggwanga lya Kenya bwabawo ekintu kyonna ekimugwira yabakyetaddemu kuba banna Kenya tebannamuyitako. Katuddayo mu ggwanga lya Kenya ku William Ruto. William Ruto ayolekedde akatyabaga era gavumenti ye olwokuba nti kakati ekirungi kyayina alinako omukono ogwaba ebulaaya bakingmaker ayinako omukono gwaba kingmaker but enkola eya dictatorship gyali mu kutrying okuleeta mu Kenya yandiremererwa okukola. If not, abere ready okutta abantu abayita mu lukumi. Of which, ba kingmaker be, tebajja kukiganya kubeerawo. Ndabanga William Ruto, akutta olugendo olusulomanyi, nali ntunuulira akalulu ka America, nga Donald Trump azze. Nengamba Donald Trump n'entegeera yono, agenda kuleka asudde America, wadde mu America. Ebintu nga decisions ze zaakola oboli yao zinyike gwanga eribadde lizimbiddwa ku bantu abave ebweru waalyo. Enkonome ya America esalibwawo nnyo abantu abayingidde. Okitegedde? Kati ye naakola ebira. Kati ndaba William Ruto ono nga agenda okutta ekisoka. Kenya tubadde tujirabirako nnyo amawanga gaffe wano mu East Africa. Ndaba ng'ekifaananyi ekigenda okufa. Tubadde tutunulya Kenya mu byenfuna. Nga etusukulumyeko. Ndabira ddala ng'enteekateeka za William Ruto nono omukulu ensobi za mukozesa kulabika nga ateeka Kenya ku level y'emu kubanga tubadde
tubadde chivume ge mazima ngabuli agamaga Uganda ino mukulembezo wa miaka 38 na yeye singo kubera ne tubadde wabula tuli kubanga olwale obulira anti mu bintu bye begugungako bamugamba feto tuita Uganda tuba chivumo tuli chivumo kubanga bana Kenya batutwalanga ekyokulabirako bulwe bagalo gerageranye ekintu ekibi era batuka nokutugamba mwe bana Uganda muri bidoma temutegeera muri biki muri bantu kikaaki bibafuga emyaka ana bamanyi notukola mu katemba n'abatali mu Kenya mwokka everywhere muri bimpuga everywhere bamanyi notukola mu katemba kakati n'olwekyo muganda wange about that nga tufundikira ku bintu bine bya Kenya obadde okyayina submission jowa ne nkutemako na ye ensonga ensonga ya William Ruto njitunuliranga egenda kukosa amawa egwanga lya Kenya oba Ruto yenyini agenda kuunzika kuba Ruto nze mulaba mungata simulaba nga mukulembeze mulaba nga businessman ebisere bisinga ba businessman tebakulembera mawanga bakulembeza interests zaabwe okusinga ya mawanga gaabwe oba okitegeera mwami Museveni mulunzi ategeera awo bino ebirala Kyovola tabifaako William Ruto Kyovola ba yes kampani z'amafuta akoze buli wamu kati ekikulu si kya ggwanga kya ye afunya atya era asobola okuwaayo resources z'eggwanga kulwayo okubaawo oyo ye musuubuzi so njagala Kenya tubenga tujiwunzika katujifundikire bwetu ti yes William Ruto bana Kenya bakyamufuna mu hard time ne wankubadde ate ye agenda bafuna mu hard time nyingi okira kuye William Ruto afuga bana Kenya ku mbeera ya revenge nali munaku mwatubola nga muyina family omanyi Kenya ebadde na ne family biri kirimanyi nga bebafuga eggwanga eryo kakati Ruto intruder mu kintu kino kati Ruto abafugira ku kibuli mwatubolanga mwatulabanganga abataina makulu abatasobola kakati katukolebyo nabe tutekeddwa okola mbudde bwaffe kadde kaffe kakushaininga wabula Ruto alinyemu kubigerebwa abagoberero wawano kuba wawano tewali gwe yali akutteko n'atatomera mawanyi ekyokulabirako ekya Gaddafi bwerinina okwogera naye ffe tuliyita Gaddafi kale Gaddafi ekyokulabirako ekya Gaddafi nti mubudde omukulu ono ekyebbeyi kyeyavaayo kwogera nga Gaddafi afudde nti abantu bataano baali nnyonyi ne bagenda ne babagaana okukola ki okulandinga n'ennyonyi naye nga ye ng'omuntu yali mukwano gw'oli nfanfe era oli bye yakolanga noono byali mu kkoppa olwaleero bw'omulaba ng'agabanya amagye gaffe buli wamu ebibalo byogamba binene mutabani we omanyi buli waateeka omwenge mu ttama muvumaganya ebyokunywa byaffe buli waateeka ekintu mu ttama bw'ati ng'atandika otamirira mu byafaayo yagenda n'atamirira mu byafaayo omanyi bwe yagamba munjagala taata wange abenga yakulira amawanga agali ku lukalu lwa Africa nga ndi komanda w'amagye gonna agali ku lukalu lwa Africa eyo twiti yaliyo I think a month and a half ago yaliyo twiti eyo kakati omwana oyo ayongera okwabya ebyama bya mukama awo ebibya taatawe naye nga tuva ku mboozi eyo olowooza omusajja muwoozi mbe ku musajja anti oli yagambambe ku musajja kubanga fairo yejjudde kubanga kambe ku musajja omanyi fairo y'omukulu omanyi Museveni musajja mubi naye mutabani we obuzibu bwaba akola ebintu tategeera talowooza so gambye muva ako na anyway sibyogedde byembadde n'okwogera so kale njagala otuveewo katono nnyo njagala twekoneko munda mu ggwanga lya America wewaawo omukyala amanyiddwa nga Robbie yeah. yagobeddwa kwega proposal ye yagobeddwa gyabadde atutte mu kakiiko ka Agoa Agoa otero kunyonyola abantu Agoa African Growth and Opportunity Act program so babadde batudde nga baagala okubeera nga bongerayo okutuuka 241 endagaano n'engeri gye bakolamu emirimu gyabwe so n'omukyala yafunye omukisa okubeera nga addamu okubasinkana mu December 2023 matibahaburwa yasindikayo mukodomi we son-in-law Odrek Rwabogo
nayogerezganye ne bagaana okumuzza era bagamba bo babadde bagamba omukyalo ono nti mukama wamwe Museveni statement gye yakola mu kiseera ekyo ng'agamba yaali bulungi tatuwetaaga buli kimu kitambula nga bwe yakibala okitegedde naffe tubiraba n'agamba okubasibirayo oba okubaggulira ekyo tekitukwatako wabula kiri ku ebyo bye twasalawo eddembe ly'obuntu bwe munaawuya nga mujja ddisaamu ekitiibwa okuggulawo si kwaffe n'okuggalawo wabula mmwe mweggalira era mmwe mweggulira kakiri gye muli eddembe ly'obuntu okubeera nga mulisoosowaza muggulirwewo okitegeera so omukyalo ono yayaniriziddwa n'enseke nnyingi kwegamba yafuuse ekisekererwa mu lukiiko era buli kyabadde ayogera nga bafanseko kiki ky'olowooza katono nnyo gwe kiki ky'olowooza ekigazi ku nsonga eyo ng'omuntu era ngamba nnyo abantu abatambula ne mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa soko babulire Agowa yambira wa Uganda atuwuliriza amanye bulungi Agowa bwe tuba tugivuddemu obanga nga bwe baagitujja kiki kye tufiirwa Agowa n'aligambye nti teyamba munnayuganda wabula eyamba famire ya Tibuhaburwa kubanga ebbanga lyonna yabadde agifunamu era yabadde aganyulwamu kubanga wano mu Uganda tewaliwo omuntu atikka bintu kubitwala mu Amerika nga muntu atalina kakwate ku gavumenti therefore ne bwalaba yatuma Odrek Rwabwogo mukodomi n'alemerako ennyo yamanya nti bafiiriddwa Agowa eyamba gavumenti ya NRM okutradinga na Amerika tarifu free bwe njogera tarifu free kite kabonera akakulaga nti nno baba tebabinikiddwa musolo yadde ku kintu kyonna kibatwala mu ggwanga eryaki eri Amerika ate nga jjukira ebintu bino ebimu ku bye tuyina wano Uganda wano babitugulako bei dondolo wabula ku international market engeri gye biri natural babi duumula empiya by the way bannayuganda njagala mukitegero onnaku olwaleero nti tewali ggwanga lye baalyegombye kujjamu bibala tewali ggwanga lye baalyegombye kujjamu mata tewali ggwanga lye baalyegombye kujjamu mmere eri fresh nga Uganda kubanga tuyina ettaka eddungi tuyina natural harbor tuyina ebintu ebitali chemical built up era ky'ova olaba ng'olwaleero newankubadde mwami Tibuhaburwa byonna abikola amanyi omuwendo gwe yafiirwa okugobwa mu Agowa Agowa in full gye nabagambye nti ye Agowa Opportunity Act Program yeeyo kakati olaba bwe nkyerabidde naye nga kyekyo kakati baganda bange mwami Tibuhaburwa okubeera ng'olwaleero buli mwaka yali afuna kumpi bilioni namba mu ddoola ku bintu bye yatunda nge Bulaya omanyi omukulu oyo yalina buridiente wano ennungi wano wane Uganda obadde okimanyi nti ayina ente breed buli muna Uganda gy'atayinaako kopi okujjako abafamire ye kikaaki eyo oligimanya ate olaba baatuuka kugula mbuzi wano buwumbi kati olw'ente oligimanya naye breed eyo mbu olunaku emuwamata kumpi aliita nga makumi abiri buli nte breed yeyo naye omukulu oyo yali atunda amata Kenya yali atunda amata ebweru w'eggwanga nga baga parkinga ne bagatwala olwalero ebyo byonna tebikyaliwo bw'abanga yavaayo ne yewaanira ku Amerika n'abagamba ntalina kyayagala okuva gye bali mwami Tibuhaburwa kye nkugambye wali nti abamwekwatako mugendeko mpola ye muntu wanaakulaga ekirala mu lujjudde bwadde emabega n'akukuta bebano baderegeti bokka be wakategeera naye ebitongole bingi ebyenjawulo byatumyemu baderegeti you very well know World Bank yatugoba yes naye obadde okimanyi nti IMF yakatuwa million dola 12 on loan IMF einakakwate ku World Bank naye nga World Bank yatukola ki yatugoba lwaki yamala okubalaga wano nti mutugobye mu lujjudde n'ayita emabega n'ayita mu baderegeti bennyini abali mu IMF abali mu World Bank mwenyini n'abawaayo akantu kakintu kidogo nzijukira bulungi nga asindise Odrek Rwabwogo olunaku Odrek Rwabwogo lwatuula mu nteeseganya ezo ye yayina yali olukiiko lwali kololaawo n'agamba nti ye tayina lunaku nalumu lwe yeetaaga abazungu naye ng'olwedda asindise Rwabwogo okitegedde ku byagowa yakulaga nti nno abavumira ddala era abavuula ya kololo n'agamba ye abayamba na buyambi okugenda mu Amerika
tewali kintu kyetaga mu America kubyama nawe wana we bya Uganda eggulo limu yali yasindise mukoddomi we nga akyali nayo mu gwange lya America kyobula nkugambye nti bw'obogoberera tibuhabulwa olinnyamuko ku bigere ye muntu akulimba limba wano ye muntu akulimba limba wano nti teyetaga muntu naye bwadde mabega n'amuyita kyovola ba agula nnyo abali ku ludda oluvuganya olumuvuganya bwadda mu lujjudde aga grupu ya Kyagulanyi ngenda kujimalawo naye mumanya mukabadichi nja kujimalawo kuga modulo aga ngenda kuyita mu bano bennyini ababo nkugule nkumalewo kakati America okyali kubya agoa n'ebingi ebiri mu pipeline eri government ya Uganda kankunokolere yokko ebimu kubyo obadde okimanye nti omukulu amanyikiddwa nga Anthony Blinken nga y'omu ku bakulu abaddirira Joe Biden kubanga ye secretary general owulira bwano mu Uganda bwe tubaera ne government yabanga ddirira era yafulumye ebiwandiiko ebiri official bye bakkaanyaako mu government gye buvuddeko yafulumye ekiwandiiko nga bawoninga Uganda ku bikolobero efujjo efutwa ekiwamba abantu ettemu erikoleddwa ku bannayuganda era Uganda ne ranking bwangamugamu ku mawanga gali ku lukalu lwa Africa agenyigidde mu bikolobero bino America ne government tegenda kuyimirira kulaba bintu bino nga byeyongerayo bwe bityo owulira keekali akabadike na kugambye nti tujja kubeera wano nga tulabanga Ruto mfanfe wati buhabulwa naye America yabadde mu kafubo ne Ruto era mu kafubo kaabwako ke bafundikidde Ruto yaweereddwa ebimu ku bintu byabadde tayina mu America America yabimuwadde era ebintu ebyo tebiteekebwateekebwa nti nno byakutereka gye buvuddeko era jjukira Ruto y'omu yafulumya amawulire nti bambega abeggwanga eri America babadde mu ggwanga lye okumala ebbanga lya wiiki bbiri amawulire ago nkiwaagawulira kakati bwe tugattagatta bino byonna ng'abantu abo olwaleero Uganda teri wala abuulira ggwe yakoowa therefore nga nfundikira ku bintu bya AGOA tibuhabulu akyakaaba nnyo akyawoloma akyakaaba kubanga America tegenda mmuddiramu bwabanga bulijjo agitwalanga amawanga ga Africa gagenda okukola kefujjo gabikomyawo America ndalamu yimirira kukyeyimiridde kere kiyimirirako era mukoweri erimu katugendeke w'omukyala Anita Among leero eggulire ya Daily Monitor livuddeyo nedita amawulire nti Anita Annette Among yeyongedde okuteeka enninga ku government ya UK mbu government ya UK emuwaayira yagambye emwetondere mbwe mwetondere njagala okuyita wano gamba Anita Among bw'oba owulira ng'oyagala ne kala gy'oyina gye weegabira obukulu ekuggweko lemera ku UK wetutuuse nkiddamu bw'abanga awulira nti neeno kale ey'omukebe ayagala emuggweko alemere ku UK Anita Among kubanga abazungu befulidde omuzungu muzungu munaawe kale twagala kubeera nga tukoma wano tubebaza okubeera nga mutugoberedde okuva we twatandikidde oli ku DPTV Uganda ne ku side eri Yugi Online News we tugenda maaso n'okuba nga tutaanyiza ensonga ez'enjawulo ezigenda maaso mu ggwanga oboolyawo n'okwetooloola ensi yonna tubadde wampuuga ne tuyitako e Kenya ne mu ggwanga erya America twagala bateera wano tubebaza nti mubadde bawuliriza balungi okuva gye tutandikidde Katonda abatukuumire. Mbere